ye omuwala Suzana yali akyalimu akassa kyokka nno bambi nga yeekubira nnyo olw'obulumi obungi bwe yalimu. Olw'okuba nno eddagala baali bawammali wamme, tewali kinene kya nnyo kye baali bayinza kumukolera. Ab'obuvune Katumba yabalagira babuvumbike mu muzira kikendeeze okuwulubala. Omukyala oli ow'amagulu agaali gawagamiridde mu byuma yali akyassa, kyokka nga nnyabo wange gaakaaba gaakomba. Era wayita akaseera mpawe kazira nassa omukka gwe omuvannyuma. Omuvubuka oli ow'ekiwundu mu lubuto bwe yasumululwa kyazuulibwa ng'ekyenda ate era kyali kisooseeyo ate nga kittulukuka omusaayi. Tomusange ye kye yasalawo kwe kubaka ekyenda ekyo n'akipakirayo obuto mu lubuto n'azzaawo bandage. Waliwo omukyala omu eyayitibwanga Liliana eyayamba ennyo okujjanjaba n'okubudaabuda era wamu n'okugumya abavubuka abo, kubanga ate ye yali abasolobyeko mu myaka. Mu nnyonyi Liliana yalimu nebba eyayitibwanga Robert eyali atusibbwako ebisago eby'ekisaazisaazi. Abavubuka abamu bwe badda mu kasenge k'abagoba b'ennyonyi bambi baasanga ne Bukenya naye mukalu wajjo. Olwo nno ku bakozi b'omu nnyonyi bonna ne kuba nga kusigaddeko omu yekka bw'ati. Kyokka oyo naye yali asibamu byanguwa era nga buli kimu akikolera awo we yali agalamidde nga lumubala embiriizi. Kyokka yasobola okutemya ku bavubuka nti singa baali basobodde okuzuula battery ezaali ziwandagalidde mu kyensuti ky'ennyonyi, baali bayinza okuyungayunga essimu n'eddamu okukola nate. Bo abavubuka ekyo baasooka ne bakisuula mu gguluka nga bakakafu nti obuyambi bwali buli mu kkubo bujja. Kyokka ekyo kyo tekyalobera wire lukyamuzi kusalawo nti emmere ey'omuswaba gye baali balina yalina okubaliriribwa era ekekkerezebwe. Bw'atyo buli omu ku abo 28 abaali bakyamoga emmere n'etandika kumupimirwa bupimirwa. Obudde buba buwungeera ne bawulira okuwuuma okw'ennyonyi. Kyokka yo yabayitako kuutwe n'egenda nga tebagikubyeko na birozo olw'ebire ebyali byekuluumulula. Ekiro ekyo baasula waddewaddeko anti ekifo mu nnyonyi baali bongedde okukigaziya ng'ebituli byonna babizibikidde ate nga n'omuwendo gwabwe gweyongedde okukendeerako.